Sofa, Fridge TV, ne sofa set. Katina box etwala abantu makumi abiri, ina netwala ekumi. Then waliwo neddala ezi VVIP box set, nga zirinamu ne office. Omuntu asobola ne rest room. Omukungu asobola n'okumulamu bw'aba nga tannatandika akulaba mupiira. Then ne bw'aba yabatuuza mu meeting endala ntono asobola okukola ki? Asobola okugituuzaamu. Okay. So ngando za muzulide VVIP bintu bya fridge bya sofa byo no muntu abera nga ali mu makage. Indoor games.
era ye wali ne VVIP city naye nga wekiri kugenda kusooka ku profile kusooka kugenda kusooka okusambibwa mugalo omuŋŋanyi tuli mu kweteekateeka kuteeka kutegeka AFCON Uganda yemu East African countries ezabidi n'okutegeka AFCON tusuubira nti nina kiriwo yemu ku bisaawe ebiri bye tulina mu Uganda ebiri ku matindo ebisobola okukola ki okutegeka omupiira oyo. I have to test this box. Zina ne screen wakati yagadde kulaba mpira musawo solo gura bila screen ne byo kulira bakusabingirawo kama to tofuruma tula bulungi na mpira bilango omuntu asudde sende singa kutanga ni na tuli ko ku drainage na chivovo aleka ni amazi wala mbuziza nga mumanyi ntwa na chisenyi ye to asitwa kuba wansi mitali tana tine teka yone ne drainage system ina bili soka je mulabi ati ateyiwa ku ndaleri wali wakati kati atiri wakati kati ne iwa ku nakibugo chano ki kabo mula bantu sigenda kutta yo flooding anga bwe chabira atenga ne namboro kuzuba bata ino ba flooding oli mula bantu kusali ta magezi amazi we gayi kam green ene soka kata amanga gagenda mu yoku bi ne gagenda ku nakibugo chano tuka kasanti wagenda kutta yo kubera flooding atu abantu bali no bela sisi mpatu ne gira bi ina pato ndi waku ba tsuji ya garanti abantu abanatu lo ajja kuba kono ba pato na yati niku mutindo gwensi yonna kibaki akiriza muluka nyingi nyo kupakinga kusawa bango oluso olubyo kwelinda nenga okusiza kupulani gye tulina pakingi giwalambuziza ate neeruwa kugira mutyalabere atugize ko ku butebe zensuubira nti okulaba omupiira nekkala tulina yokwakaganira omupiira gulabibwa omuntu atudde sirowooza nti waliwo atuula ku kkala enjeru omulala n'atuula ku yakiragala omulala n'atuula ku nyeru zensuubira nti abantu kibaali badde bafaako otudde otudde bulungi kala ekwataganira wano okutuuka okulaba omupiira zensuubira nti ebintu byejjemu tulabe mulamwa mulamwa omuntu atudde bulungi alabye omupiira oza n'ebyomufuzi ku mupiira tubibeera oza mbadde nsuubira nti ebikole ki tubyejjemu tutandika okubyejjamu tubeere katusookasinga ku productivity okusookera ddala ni kusanyufu badde mmaze ebbanga nga sijja wano olunaavaako bwa minisita onaanyibakweta naye ng'omuntu eyatandika ekintu ate nga kyaliko challenge y'amaanyi tuli neefuna ekirowoozo ekigamba kamba ba ekintu kino kyeyatandika kuba ddala abantu benatandika nabo bambitwe nga bonaakola okunyuma ndi musanyufu nnyo nijjukira bulungi nnyo nti investa bwe yali atandika twalinerwangoozi nyingi baali baagala babeere nga bana bataano naye wetwebuuza ate wetugamba singa tunagira abantu bebeera nga bana oba basatu the quality of the field the quality of the work we want tetutuuza obutagifuna tunaafunaana tutya omuntu ti wakoze section gundi ate quality oyo mbi ate mulala yakoze bubi otuusa lwe bakkirizaganya ne tusigaza omuntu omu ate newabeerawo obutalo obulala olwaddako bujjukira nti ate kati azimba amaduuka mukka ekisaawe kivuddeko fokitinzijjukira waliwo yakuba ekifaananyi kya tractor eyali enakinkola oloba ekisaawe baakisinzeewo naye nga tayingidde munda yabaagala impression eyo politikaly eremese abantu webawa ekifaananyi kinu atandikidde ku maduuka ekisaawe takizimbe navaayo nnyo nenyinyonyola abantu nti any investor any serious investor ku kintu nga kino ateeka kubanga agenze mu banka ez'amaani ezimuwola sente andi makyo baba okukumpinga sente ze nezivaayo ate nga ne banka alina okukisasula interest banka tejja kumuweereza ekisaawe kumako lwolitandika okukikozesa andi yino verewe sente eziva mu kisaawe zibeera ntono kati ng'alina okuteekako ekintu ekirala ekigenda okuggyayo sente ezo asobole okusasula interest era yenkola kati eriwo wadova okutandika amaduuka agasala mu kisaawe ekyo yali alina okukitandika bwati yandigenza mu maaso n'omulimu lwo nga bwe mulabye nga interest ya banka oba sente za banka tewali sente ezikola ki ezisasula tusa lwamatiza abantu bwebakyani nebagamba katukuume ekisaawe naye mujjukire nti wano nakivubo yekuba bwe yatonyanga ey'amaanyi ekulinga mujjusu naye nga yisitoyo y'ekitundu kino gwali mwala gw'amaanyi
chali chisenyi nga noro okolo otya kuba wibere ya man oru kujuzi kati nga kutuwa kitonu haino kutuwa shuwalinga investor nti eti chama za jakuchu ya msa ilazi wenafira ho wenabera na kovisti nti alikumulimu abamu batu nuri yanga vya maduka na kumabali na hizi chempi chetisari na mulimu getusoke deko kumakati ugugula kwa zari mita niyazi basi kukugenda wansi nga no mutaibu wa gugula wa kogumu tuwali ya guzimu sawa hizi kanina zimula wa guzimu sa mutaibu wa saizi kuna msamu mika leo mutaibu muitifu ugugo na guwage na wansi ugugwa nisechi kwa chucho mnagweni kwa mkila kwa nchukua shuwa lezi tipa nchukwali kwa chitika bako saloko msini kutelo kampa ujimanyi ya kasente na hindi kwa mkila na hivyo alezi kwa mkila kusani kinge chucho mnaka kuchumaze kubawa kukabitula wa kusafizi chilingo mtu wakela kumachana azimu nyumbe kwa haba chali mtoto bazinga ateka yo adikowa haba hita wabu hita mungu wa dalu na hivyo imalo kusutuka na agenda wabu wote giranti ya abade seniors katibu wachitumu nda na hivyo jibatumu nde baso sa adikowa nde taimbo gera bide na hivyo batifundeko bateseko leko guna mainja different size katibu basika za levo zibile zobu hivyo mtoro ate kapete ili okeji hivyo naba habili itatabili kote hivyo wetutu nulido omutepe ne gerijaba kose mkwenye chisao kuya kovisit ne athletics is also accommodated not only that but we are missing indoor games abantu bakomule nyinga nyo okusinga genze chibichi ati indoor games tuzazirabira wa special na batutuambusisa bulungi era ne batutegeeza ti bino ebipande bebatimbye wa siye siye endi ekisaawe waliyo levels endala satu zigenda wagule zigenda mu connecting parking iyo wagule ng'ovaayo buzingo kiyabukiriza ekyo ne kiraga nti oba na kivubo we yabeererawo yali eyogerera ndowooza mitwalo ebiri kati ekisaawe kye kibazimba kya mitwalo ena n'ekitundu slightly kijja kuba kisindukira amboyi obugumu n'okubeera mu wamoda ne VIP waliwo VIP ne wabeera VVIP ne wabeera prestigious boxes abakasente kaabwe bwe batuula ne bataagala kwenyigiriza nga bw'otambulira munyo nti endabira gye bakulabiramu ng'oli mu first class yanjawulo n'ekonomi n'ono bw'agenda okubeera treated I'm going to be exposed to it. Bachi jako, uli ogo kulala na agula au na akulila mwe bintu vidala. Mbachi modifai na mbitu vidala. Kono tuzima kisawe cha guange, chinabela permanent. Jimu sanu funyuti wake, gila bunu njinyo. Ate chisingila dela ukuhusa njina baide kwa. Okufuna serious investor. Tufine wa investor azibanji njyo bazi wano. Vitu mbibani mbibani na maulile. Ogeno ukuli ya nchori ya kula kukato no naduka. Alimedua. Uchaba, for government, our role was land. PPP arrangement. The trainer said it to take. Come, we need to pull him. Minister Ochiki Abakozi. Yes. Look, investors. It's what we're talking about. So let us encourage also local investors at it were projecting to buy privileges, make coverages, tax exemptions, so we no zimwe. I took privilege. Why it in a jaraga tina put again a put. Okay, kala is in it. Government no masses Government the PPP arrangement, Jagalam to take a bulunge. Eno, singa construction ebadde ekoledwa government yoka, wandika government mumu asazeu technical people. Government party yayo ya ownership of the land, not building the structure. Secondly, betuja kuyobutibwa, kwa wadu ya chingambi yuko nga nsika wa. Mili mukala, ya waje, ya yere, ya chi. Naturally, bwembanga nakola ku final art. Bwemba singa colors ufanani, wabeda we beda natural, umutuwe gwanga, nga jagara. Bwemba ndi mwambazi, bwemba nyambala, mwema shooti geni na waka, uja kusanga mkala e dominating, nchoba brownish,
ngo muntu. Get my point. Katiganzi olwalero nyambadde ne bruwe ne jumulala. Siri wanu ndi was NRM siri wanwa. E kaongeze ku musaya bange bedembe nyakataska. Taska biya bela mu chupa ya green. Siri wa DP. To me kala mu sports arena ngene umuntu yandibade ta JS bako. Kwamba tuba tulaba mpira situkuza nti oliwa tribe chi, tetukuza nti oliwa dini chi, tetukuza nti oliwa party chi. Techintu ekitugatta fenna. Jangu otule kukala yonna gyotuddeko